to apply for his bail. But as we talk up to now, the police so uncooperative. They have chased us away from the premises of the home of the Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, and we were not even able to access even a member of those that are inside there. Good enough, one of us amongst the lawyers was able to access the number of the IGP. When he called him, he received, and it was delivered to me, I myself who is leading this delegation. As I engaged the IGP, eventually the talks were not fruitful. He declined to help us access the home, and instead shifted that responsibility to the one that was in charge amongst the police, that they should follow the chain of command. Technically, he was hiding behind the chain of command to decline to help us. So as we talk, we have withdrawn from the home, and they are still not clear about where they are going to deliver Kakuru, the council. I think someone should speak about the lawyer. Come on, speak. English, eh? Both. So, ladies and gentlemen, as you can see today, we, as the leaders and lawyers of NUP, we approached the gate and residence of Bobby Wine, where his wife Itungo Barbara and other people are still detained inside. We are blocked by police. All members purporting to belong to the under police, who said that we need a written formal clearance before we are able to access the residence here at Makerere. This is of course not a legal requirement, but the whim of and the abuse of authority by police. The private family should not be, we shouldn't be denied from accessing our clients, our friends, and people whose political opinions we align with. In the process of engaging them, including speaking to the IGP, led by none other than the Honorable Deputy President of NUP, who still has freedom, Nambeshe, the IGP was very ambiguous and ambivalent, and only told us that the police at the Makerere should follow the chain of command in order to allow us. The Makerere police resisted that. They didn't even bother to follow whatever the chain of command following is about. They simply said they are not allowing us, and they have ordered us out. Not only have they blocked us from entering the residence, but they ordered us backing, and as we are trying to leave, then they arrested Comrade Kakuru Tumusime, who works with us on these matters. You know him, most of you. They roughed him up, beat him up, and for reasons we have not yet understood, because they just suddenly pounced on him and started beating him up. One of them claimed that he has probably taken a photograph of them. That is not a legal problem. We don't know why they don't want their photos taken, yet they are in a public place around the private residence of the political leader. They have refused to tell us where they are going to detain him, but they have put him on what most people call Kabandari, the police pickup truck, and they have taken him after beating him to God knows where. We'll be following up to ensure that he gets police bond and to ensure that his rights are respected. But we continue to urge police that it must stop this illegal blockade on the residence of Bobby Wine. It should release our comrade lawyer, and it should allow unqualified and unconditional access of lawyers, political leaders, friends, and family of Bobby Wine to his residence, and they allow them to go back to their private life, to their normal life, because opposing Museveni is not a crime under our laws, and having divergent political opinions, of people who are in power,
is not a crime and is something to be encouraged. So there is no crime, neither Bobi Wine, no Barbara, no Kato, who has just been arrested as committed to crime. Us were within our right to join the leaders trying to access the premises, and the blocking of us is a violation not only of our client's right but also our right to practice our profession. Because now if we can't access our clients, then you're putting our trade in jeopardy. As lawyers, we are going to engage everyone that matters, the Human Rights Commission, the Uganda Law Society, the police leadership, to ensure that, and courts, to ensure that this comes to an end, because it simply cannot continue. We want normalcy. Thank you very much. Briefly. Kakati nze mubaka wa Parliament atwala ekitundu kino kya Dondo East, era nategeezebwa akulembera bannamateeka w'ekibiina kyaffe ne ttiimu y'abalooya bonna ne Deputy President nti olunaku ng'omubaka w'ekitundu ate era ng'omu ku bannamateeka tubadde n'enteekateeka okusisinkana naddala abafamire n'abantu bonna muli abakozi b'awaka abali mu maka ga President Kyagulanyi Ssentamu Robert Wanemagere, era n'ebiwandiiko nabirabyeko era tubadde nabyo ebyenjawulo ebadde beetagisako emikono abantu b'ewaka omuli omusirikale w'ewaka bwe balumba amaka ga President olunaku lwe batulugunya First Lady omukyala Babby Itungo, n'omusirikale yakubwa era yasigala n'ebiwundu bingi. Ekyennaku nti ate ye bamuziyiza okufuluma okuba nti afuluma mu maka ga President, era tetumanyi mbeera ya bulamu gy'alimu, naye bonna obubonero bulaga nti ali bubi. Ekyokubiri, tebamukkiriza kufuluma wadde okuyingira, n'abakozi abalala abawaka na buli agezezaako baleetera ekyokulya akomezebwa ku geeti. Kati balooya ne ttiimu y'abalooya ngezza okuteekayo oba oliawo okubawa empapula zaabwe ateekeko emikono basobole okulwanirira eddembe lyabwe, ng'ovudde n'ekifaananyi ekigazi nti ne gano maka ga President wakyaliwo already order za kooti eziragira ab'ebyokwerinda okwamukawo, wadde nga tebannaba kuvaawo nate ne balimbwa ssekinnoomu bwabwe balina rights zaabwe. Wakati ng'omukozi yakubibwa ate n'ebyokulya tetumalina kumanya alyaki, n'abakozi abalala ab'ewaka. Kakati olunaku olwaleero atuzze ne balooya nga tukembeddwa Deputy President otuuse ku gate ne bagamba nti teri akkirizibwa kusala, kubanga emmotoka yaffe ebadde ekulembedde baddemu ne Deputy President. Ne bagamba nti okusala okukkiriza munda olina okufuna olukusa okuva eri Inspector General wa Police. Ne tubagamba nti gano amaka ga Mwami Kyagulanyi ye tukakasa nti tulina olukusa okujja okumudduukirira, kubanga ttiimu y'abalooya ekulembeddwa abalooya aba National Unity Platform ne deputy we ow'ekibiina. Naye ne bagamba nti bo tebalina kirala kyakuddamu ekitali ekyo mwamuka ekifo kino bunnambiro. Balooya era wadde bakulembeddwa gwe bakutte yennyini kakulu ne bano bonna ne bagamba mutuwemu akadakiika tukubire ku IGP twogereze naye tumusabe olukusa, era kyekitubeezezaawo. Naye bakubye essimu ku ssimu ya looya, looya n'asaba n'agamba engeri tulina atukulembedde Deputy President kayaba ayogera ne IGP era amutadde ku lawudi nga tukola ki nga tuwulira. N'amugamba tuli wano twagala kuyingira. IGP tabadde clear ng'agamba nti mugambo abasirikale abali awo nti bayitire mu bakomanda baabwe okusalawo, kyokka ate ng'oli ye Inspector General owa Police. Bwe tulabye nga batulemesezza netugamba katukyuke tukole ki, tuddeyo tunoonye amakubo amalala nga bateesa kuddayo kusooka kutuulamu bakubaganye ebirowoozo nga balooya okusalawo ekibazzaako mu mateeka. Naye wakati w'okukyuka tuyingira emmotoka zaffe tugenza okuwulira emiranga emabega n'enduulu nga basika omu ku balooya abadde agenda kuba emmotoka ye ebadde mu maaso, era gimugiraba ne wano yekulembedde yabadde mu maaso ng'alina gisanga mu maaso. Tugenza okukyuka nga bamukulula bamusudde mu kabanga, kyetulowooza nti kikyamu. Naye
wetwogerera lawyer akyali mikono gyabwe ate naffe ne tiimu yonna nga bweze y'abalooya tebakirizibwa kuyingira mu maka ga President Kyagulanyi era n'embeera y'abantu abali mu maka ga President Kyagulanyi omuli omukuumi we n'abakozi abawaka tetugimanyi kubanga tebafuluma tebayingira ate nga ebyokukozesa balina kubijja wabweru tebafunye bujjanjabi kubanga nabo bebamu ku baatulugunyizibwa bwe balumba amaka ga President Kyagulanyi kyannaku naye tusaba bunnambiro ab'ebyokwerinda baleme oyisa olugaayo mu mateeka kubanga nze balooya badde bantegeeza ku nteekateeka eno bakulembeza kiragiro kya kkooti eragira dda poliisi eveewo kati poliisi gye balagira eveewo ate ekutte balooya abazogigamba nti kkooti yabagamba muveewo kikyamu ekyokubiri IGP nga Inspector General wa Police tasobola tugamba nti ye talina buyinza bulagira nga tumutegeezeza kuba ategeezebwa mu butongole naga talina buyinza yebulagira ng'ate abasirikale abali eno bateeberezebwa okuba tibali wansi we aye tanyonyodde oba naye yeetaaga kufuna ya mulagira mulala gwe yantugambye tukubire naye kati essaawa eno akaseera ketukyalimu kuba tetukkirizibwa ye atwalibwawa ekyokusatu n'okwemulugunya nti embeera n'engeri bannamateeka gye bayisibwamu kikyamu kibi kiri wabweru aw'amateeka agamanyikibwa naye tujja kwongera okwemunaganya wakati w'obukulembeze bw'ekibiina ne balooya okumanya enteekateeka eddako wakati n'okuba nti tukyayongera mu maaso oba oliawo okulwanyirira ababali munda n'abo abakwatibbwa abasirikale bwe musanzeeyo kyemmanyi mubeeyanjulidde bo babeeyanjulidde mutegedde bani abakuumawo mubalabyeko baba ne memutago oluusi kasomusisi tebalina ababaddewo tebalina tewokulya yena linnya bali mu uniform za